mweba na mwe. Enjo mwamula bye banange wayeyereza bawe. Bananga abakazi. Era ddala abantu abagamba nti Sitaani yali mukazi batuufu. Kubanga banange. Engeri gy'otuula mu challenge ng'oyeyereza bawe. Tibannange mukulu anti gundi. Rasa yakola ka video ng'ali mu kusaba Brian White obuyambi. Munange Enjo yatudde mu ka video. Ng'ogamba omusajja oba tamumanyi. Takyalangako waabwe n'ali. Bannange abakazi. Abakazi kwe gala temuyina yadde kisa. Temuyina yadde any remorseful feelings towards your men. Era naye wagenze musindikira bufaananyi bwa baby mu view once. Wali wamukoowa dda. Kubanga bannange. Teyandibadde gwe Enjo. Musajja oyo nno yakwagala bambi. Ne bambi n'ekyayavuwaza waaso era bakazi. Ate Enjo kireka gwakuba lwasi ebisiraani n'ayavuwala kubanga. Era musajja yayavuwalira ddala.